Redzone TV kuwali, uwebali kubanga uchia gobelida yona, jyo sinzilo kubanga jyo tulabida, choko la chambawa na nyugu watambula na fe, kumukutu, uwa Redzone TV, sebamuli Patrick Nzembera ukubanga mkutusa ako. Alex Weiso Mfumbiro, gwe mkulete de, esa weno, ye njini njini, abade wali mubitundu, ebya mpiji, wabade wolu sirika, wabade yo mkoro, wabade yo function, wabade tekedua tekedua, era, ya abadomu kubogezi abolu naku abade baino kubanga baggala omukolo guno gwampuliriza kakasanga bobaddo goberere mikutu ejenja olo ejitera okubera nga ateji kutusaka ensonga ezifana na bweziti byenjogerako kakasanga obirabye bulungi nnyo era osobola okubanga otegedde ki kyenjogerako ekibadde kigenda maaso na ddala mwe abawangalira okumpi ne district ya YMPG oba ekitundu ekyempiji abadde awerekeddwako mtu wa watu amanyiddwa nga chairman Nyanzi n'abamu kubafubuka abalala ba foot soldiers na abakulembeze ku mitendera egyenjawulo mu kibiina kino ekya National Unity Platform. Alex Weiso Mfumbiro gwe nkuleetedde ye ka speech ebadde mpanvu muko wabula njagala ojiwe obudde si bungi nnyo obeere ng'ate owuliriza ebigambo Alex Weiso Mfumbiro by'asobodde okubanga agamba abamu ku bakulu aboogeza ebirimi aboogera ebigambo ebyenjawulo era nga mubamu ku abo kuliko n'omusajja amanyiddwa nga Ibrahim Ssemujju Nganda. Jukira. Ibrahim Ssemujju Nganda musajja wa FDC. Eye Katonga. Era nga abo wetwogerera bebateekateeka okubeera nga baggulawo ekibiina ekipya nga bwe tuzze tukutegeeza. Wabula gano gajje wano ku mukutu gwa Redzone TV. Omusajja ono gw'olaba sayidi eno amanyiddwa nga Kanso George Musisi. Ono nga munnakibiina ekya National Unity Platform y'omu ku bannamateeka ab'ekibiina kya NUP era y'asinze okuyimirirawo ennyo n'abamu ku bavubuka ba NUP abazze bakwatibwa mu mbeera eyo ng'ogasseeko ne Honorable Shamim Malende omukyala akiikirira Kampala District ng'omubaka omukyala Mayor George Musisi Council George Musisi kigambibwa nti ekibiina ekya NUP kyandibanga gwe kiteekateeka okubanga kimusimba ku Ibrahim Ssemujju Nganda. Jukira mu kalulu akawedde Ibrahim Ssemujju Nganda engeri NUP gye yali ekyakkiririza oboolyawo mubuweereza bwe tebamusimba ko muntu gwampuliriza era Ssemujju Nganda okusinziira ku bamanyi eby'omunda bagamba mbu awo yafunamu embeera y'okulowooza nti oboolyawo abantidde buti kati bwe twogerera omusajja oyo gwe nkulaze amanyiddwa nga George Musisi era mu kitundu mwawangalira mwennyini kira municipality His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yabadde agenda gye yabadde ava yagenze n'amukyalirako waliyo engeri y'akabagabaga mu maka ga George Musisi na kigambibwa nti omukulu Ssemujju Nganda engeri gy'ataakinga ekibiina kya National Unity Platform oboolyawo nga gwe ampuliriza yandibadde nga teyandyagadde kibiina kino kubeera nga kimuteekako omuntu wabula bwe twogerera birabika nga bwe yabibala si bwe bigenda okuba nga bitambula kakati gw'ampuliriza. Sa Alex Weiso Mfumbiro bw'abadde ayogera ayogedde ku bantu abo era ne speech ye ekonyeeko omukulu oyo amanyiddwa nga Mathias Mbuga eyalya esente miliyoni 500 ezikunukkiriza okuwera akawumbi ez'omuwoomusolo nga zino yazituuma service award. Ebigambo Alex Weiso Mfumbiro by'ayogedde byenjagala okubanga nkuwa wabula kkiriza mbeere nga nkuyisaako wano katono nnyo olw'ensonga nti ebigambo bino bikulu nnyo tebyetaaga kuyimirizaamu ebigambo bikulu nnyo tebyetaaga kubeera nga waliwo ensonga yonna ekutataaganya kati bino kambijewo mangu then nzije ate mbeere nga nkuwa ebigambo bya deputy spokesperson ow'ekibiina kya National Unity Platform kanzije n'ebigambo bya Weiso Mfumbiro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kutankalanako jangu kusomere ku dduwa kubedda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisa gwo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 715 6 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Dduwa ziyagaye muntu gwe tulina okutuma nga tuli shuwa kubanga ideological orientation era National Unity Platform agimanyi bulungi nnyo. Abakulembeze muganda yange Ssemugoma, Mayor Ssempebwa, Honorable Betty Gomba,
tuna ne huna gwera kai na yazi le sala tumlanda bwo sensekia kwa kulinda ubita na tula majo sambira abantu balina omugulugumu gwa kolo tugamba nti atalina ogwajo n'ogwa kolo ekimuteeka mu okugulu ogumu kyekyaki naye weebale okulaba nti ttiimu eri gye bali osambira kuba abantu beemawoko talyali lyapa muganda wange kalyango nkulamusiza ne mwami munyenya bamuwamba mwami munyenya ne banampigi mwena chairperson w'olukiiko lwa kkunga abakulembeze bendeseeyo nebeneerabidde mujja kunsonyiwa naye munzikirize mwena mbagambe nti people power our power NUP olwaleero baana abasooka babatumira abasooka muliyo niyo mama enenda usokeno ndi wano baba babirashi musoka mama ananga banji mutadaga sokya gotege tetine na basoka jebali onde bona mbozo cheke de tabasoka no jebali aha so mwe bali nyo mwe bali da kubera yo ekibina mwe na chai mwe kubanga president nani ni ngobi so wabani ngobi mwana wa mumbeda mwena mweyagale ngezina bakubye ku mukono ekibiina kyalimu abasoga nenizagema omuzindalo ekampala eyo mukatakana kweli mwebaleino mwebalirirala basolo ne banyabo obudde mulaba kyamukisa mubi leero nali ndurayitinze off nagenda kulu wampiki nga manyi nti tujja kunyumya mpaka obujje kedenge sobole okuba nti tutuuka ku nsonga zino gyonna gye tulina okuzituuka naye olw'ebiriwo ate obuvunaanyizibwa ffe tuli basirikale tukyuka na budde bwe bugamba nti ate ku ssaawa musanvu olina kukolabwa oti okola ti ati just immediately naye nalabye nga obutatuukako wano kijja kuba kikyamu kuba nali nalaganya bwe bufu buno naye nga nandibadde ntendewaliddwa olw'obuvunaanyizibwa ate obuliwo osonga ezigenda mu maaso obulimba butambula nnyo ekibiina kya NUP kyekibiina ekisinga okusiigibwa enziro ekintu newekiba nga kya lwatu newekiba nga nayonka akola ki naye ekibiina kya NUP buli kintu mu byafaayo bya uganda teriyo kibiina kiri critically analyzed nga NUP naye ate ekyo tekibatiisa kiva ku the meritocracy of your generational vision there His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti bamanyi aba 100% correct kati kitegeeza buli dakiika balina okunoonyayo akasobyo naye paka kati myaka ene etaano tukyabakulembedde tebalina we batusanga muvuunya okujjako ensonga ey'okujjako nakyemalira gye tukulembeza buli lunaku abantu b'empigi wano mpulirizanya ebyogeddwa era nenfunamu okutya saagala mubeere oba tetwagala mubeere ng'obufu bwammwe mubutadde kalulu mumpulirize bulungi tetwagala obufu bwammwe bubeere kuki kubanga akalulu twakawangula dda akalulu twakawangula ki nakati mulaba ekiri wano tutandise n'okunoonya oba tulete substitute oba tusigazeeyo omusambi abadde asamba kitegeeza formidibility ey'akalulu eyakola ki yagwadda tujja kulaba bulabi basambi bagenda mu line up naye akalulu twakola ki kati mu kuteekateeka ekyakalulu okuba nti twakawangula tukoze tutya nga bannampigi bannamawokota nakalulu mumaze kalonda obutundutundu 99 ne bwemugambye okulaba nti kalangirirwa paka ekampala awewali ekinyusi obuwanguzi bwasa lipoota ezikoleddwa byonna ebitambula byonna byeraga lwatu nti akalulu kano akaddako nga bwe kali akasooka His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yakawangula dda kyokulaba tezi panic insecurity kakati mmwe abali wano nga muli bangi bwe muti emboozi ebeere
tuzimbye tutye obusobozi okuva weluminga ejjogo okuva weluminga emundu okuva weluminga obulyake mu kiseera tebayiza tugoba mutegwawangula tebasakera ku maca nebagamba omukazi ngaomaze nomuteeka ewaka titumusobola n'omukwana n'omudedesa n'omutwala mu deeti n'omukkirizisa kati ali wakati ate kyamusobola kati ekyo twakimala naye obusobozi bwe tulina okuzimba bwe busobozi obulaba nti obuwanguzi bwaffe tebabutukola ki tebabutunyagaako bwe tuba tutuuse mu kalulu ate bwe tuzimba amaanyi nga tetunatuuka mu kalulu ng'akalulu fe tukategeka bwe tuzimba amaanyi nga tetunaba natuuka mu kalulu n'akalulu fe tukola ki bwefumiitirizanga nakyemalira olunaku lw'enkya ataddeko kakoko yatondeka nyuma mutabani we naye amugoberera kubanga bwe tulitwala taata omwana tetulibuuza kyekyo mbabuulira bwetulitwala taatamwanatetulibuuzatabawabalimba era nze siira budde ku mwana kubane taata akimanyi nti obuwangazi bwe bwebukyabezaawo ki nabo banyini bakimanyi kati newabera wuwaka ewewaka katulwanirewo kyakera ku mata nolaba ati ono yali nsikira era e batandika okulaba ngaekyala kigenda kutunda ebintu kiri mukunywa mwenge kiri mubakyala ngalabekyo wadde kiganda kyaffe tukyusiza musikayoli kakati ebyo ebyomusika temubifaako ne mundu bamanyi mwetembawulira nga beekubaganya empawa bebewanisa taata waaleetamu omuko omuko naye n'alemwa n'aleeta omwana omwana namuzaayo mumagye kati tulwana olugendo olumpi nti bwetuwangula taata ejogo yonna omuko musinge omwana musinge so tufokasinge muku overwhelming emundu ate tetubabako na mukisa kubanga ti akulira amagye ye mwana amudumira ye kitaawe kitegeeza bwetubamaliriza tebayo taate baleete mulala baleeta lokeeki mukama katonda mu ekiwumuleky' emirembe baalina sabiiti kati ali mukolero lya maliba kayihura bamuwumuza bonna kukyagula kasigazi yawummula kati tuli ku muwoozi gwe tugenda okuwummuza ate ye oluwummula awummula kulediko oyo ng'agamba taata wetran amosovaweremu kakati mwe mu abantu amaanyi gammwe ge tulina okuzimba bino byonna otuukawo bigane kubangaffe abanyumya firimu olunaku lwebalumbagana president ne tiimu ye amasimu getwasinze okufuna n'amaloboozi nga bannayuganda bagamba ekimala kikola ki nga bannayuganda bagamba ekimala kikola ki naye ffe ng'abakulembeze enjagala tusooke tubaddemu tubagambe twagala okubalaba nga muzimbye obusobozi nti bwe tuba tugambye ekimala kimala tekyetaaga firimbi gwe kunyuwulira nti yavudde ejinja tekyetaaga firimbi girinda kuwaiswa tekyetaaga firimbi kugisanga kukyagulanyi gwe kasitoba nga wamala okwematiza nga naawe wazimba obusobozi mu banno kitegeeza tusobola okukikola nga tekiriko kintu kyonna bantu bawulire nti empingi batandise abantu bawulire nti emasaka batandise nti ebusoga batandise fenna nga tujja Kampala tetwetaaga na bantu bangi nnyo ebitongole ebikuumaddembe mu uganda byonna tebiwera mitwalo abiri prisons police giso fuso piso updf sfc byonna tebawera mitwalo ameka bannayuganda tuli emiliyoni ameka kitegeeza tetwetaaga na miliyoni abiri g'abantu tetwetaaga mitwalo abiri g'abantu fena nup olwere tuli mu miliyoni 14 ne bwe twekolamu omulimu nga si byakwerimba si bino byakwesimbawo si byaki netuzimba obusobozi muffe netuzimba amaanyi muffe netuzimba bidi muffe netuzimba abo muffe wallahi billahi talahi ngoyogaweuhudi musebere abakakokola tonyeka nyuma nekyo kibabulula so njagala obuufu buli wemukuŋŋaana mugande kutunuulira byangu omukyalo omwangu yatokosa eminwe ayagala ebyamangu yatokosa emiki emmere twagala nsandiike nga nteeketeeke buki kakati tutandike okugiteekateeka nga tetutunuulira kyangu ekyakalulu kiringa kufumba mmere ya minwe that is a given ekyo ndi sure nti anaaba ne tiketi yemup mu mbigi agalulu agenda kuyoola kaki naye lwaki tukayoola nga tetukayoolerako na maanyi
Tugayola katugayola kama chi? Amani gemani gaba chi? Gaba ndoro. Oline papirashi kamera wanda. Kwa tulino kubanga kukena koze samani gala. Na kubanga cha president. Ekwanga nilisigala nga tucha ateveleza. Obati yoro mbuyo wate kuiweo. Olo kuli kuiweo kuchii. Na ye okuguli wawo chikuru fe mkukule mezo kuhite echo. Na tunga kasi zati ya watu wafe. Temutu nulide ya mtoko samiru ya matoke. Na ye mutu nulide okule kira kare mele sani ke. Usogolo kununule kwanga ino. Kwa fawali wano. Luna utalo siru wafe. Luna utalo siru wawaiswa. Enzo utama leo tari ili nyumi langeni. Mulo. Nini yaka najizi. Olizo kuganga kuruwale leo cha sogolo kutamula. Nukta mzemili mjo. Ne orutano netulimu wakununu la the future of this country. Wakununu la kuruwa banda hafe. Orwane nofe wanutuwe sobole. Muso wala nukukungana. Muso wale ukuja wade baba ganyi. Na yomu wana wali sobole ukule la mbugu yungu ukule la moru wale yo. Kalibele ya njigiriza. Kalibele ya mlamu. Kalibele owe kanya. Owe kanya webuli. Katibu wabu wani lilo owe kanya. Kwa wani lilangabwe kubanga kwa hizo kuwe ina space. Nawe ye tama mbotani mwekanya. Na ye fumitiliza umwana ugo zade. Yeah. Fumitiliza umwana ugo zade. Abato wangu magenane wa magambe bituini. Botuko uwa nile Kampala. Abana wa musindise e Kampala abogu wala. Abama zo kusuma. Abama zo kusuma. Kate Kampala mamela yo ku appointment of chances. Na sugar daddy na bachile wa bakoze sani. Na nebi gulia ina. Kubaka they cannot sustain themselves. Abana wabulezi. Mwabati wamuziza mu case. For either and disorder. Wabari uziro wabari uwa. Na umanyini tosa. Na ena investment. Yoteka mwana kusobo kubwa mpi wani. Paka ku university zisukemilio. Ozumuwa mkapito. Aba wanja ulo. Kakati eriyomyo nadie tuluwani. Lida sivya fe. Wamala. Na ye generations ezijia. Atemu manyeti okusimba ensi tekitandika kutandisi nti kikula ne kimera nga byevu. Bwino gavumenti ya Museveni olwokuba bo baali bayeekera. Gavumenti bagitwala nga muddoti ne bw'ogusaba kumera kokesosa nga weziko. Kati nga balowooza enguudo zirimera. Amalwaliro galimera nga birevu. Amasomero galimera nga birevu. Kati ye yali yo matankane. Kyetubalina kyebakoze emyaka ameka. Era buli kiseera banoonya ekipya kye bayinza okuza bannayuganda n'okubasuubiza. Baagala kuba nga Saala ow'emyaka 9 beetagamu miracles okuzaala. Eno Bayibuli yazaala ku myaka 9. Naye Katonda yalina okubamu ebyo n'okakasa. Nga bulira kika Katonda akakasa gwe tofaayo ogenda kukola ki? Kakati naye erya gavumenti ya Museveni Katonda alijja ku ki? Okutukakasa nti bayitukolera. Kiri kuffe banansi. Mubungi nga we muze wano nga teri aba coordinating nga kuba kubira simu tisawa bili sawa satu. Naye nga obumalirivu obubaleeta wano byebizibu bya mpiki byebizibu bya mawokota. Saagala mubere nga mukungana lw'abantu. Yuda mala ajja kubaayo. Temulana ajja kubaayo. Nambuzi ajja kubaayo. Awo tuba tubula tukungane lwa nsonga. Ensonga eriki kujjako ki? Wana tebabalimba gemu jetuliko yesinga eyokwata government teri iyo tebabalimba teri business oboli musubuzi wa nyanya oboli mulimi oboli musubuzi wa tungo tungo oboli leta soya China oboli leta moye tebabalimba nga mwe bantu mwe teri business esinga government teri iyo. We are talking about power. We are talking about power and the power being returned to the people. Kakati, yes, as NUP, we are a political party registered, known. Ero kufunanizwa wayo, kubukola. Nate people power, yefena. Ero tabiria people power, likinizwa urungi nyo, okuri yetinga neformidibili teyechi ntuwe chidara. Wange chibide chewe ufuzi tuchina. Hea people power amani gavantu. Nga musu zila kusema teka article 3. Musu wolele kukuri yetinge chikendo kuna ifuzinga amani ge mundu. It is your power. Nete tusa wola kubikola. Nga when our organizational thinking is on the election.
katunda yatu yamba na tuwa omwagalo wabangi chagula yoruba setamu na tusikanga magi wetu elamu sikuli yanga abantu bogera nenga na ye abantu bana bazanyisa chagula nyono bamanyi zeli musajja musoko tewali yo chintu chali chizibu kukirizisa basoga nti omuganda asobola okukulembera bana Uganda naye abasoga kyagulanyi bwe yavaayo n'olwaleero bwobagamba nti ajyenca tebakulinda tebeetaaga birango kubanga baategeera omununuzi mukama ye yamusindika bwogenda naye mambuka kyekimu bwogenda naye maserengeta kyekimu eno western uganda nabo batuuka benyini nebaga tukoze tutya kubanga bawulira ekiri ku ground the ground is for your leader but the question is how are we going to overwhelm these that have the power of the gun using the power of the people wabalala baba balowooza aha lwaki eri eyambuza naye kyakula tasafunayo bamasinale bamasinale bano bajye batukolera omulimu tubasasule twagala kozese twagala kunoga ejinga gwanga lyaffe twagala ffe bannayuganda ffe benyini ffe tubatubeera bati bamasinale gwe munayuganda mwenyini gw'oba obeera ki lwaki oyagala tuleeta owebunaayira it must be your power bwe tuba twagala okyusa ensema tetulina kuyambibwako tulina kukyekolera ffe benyini olwo lwe tujja okuba ne responsibility esaba accountability era kyetwagala okolera eggwanga to offer power of the people for accountability kakati mu baganda banga abavubuka abamama batata obuvunaanyizibwa bwaffeze bwejagala obasaba mwe mugende muzimba obusobozi obusobola okwanganga emundu mugende muzimba obusobozi obugenda okwanganga ki kubanga kalutugenda kawangula naye mulina obufumu muli wiringi okuteekawo obukulembeze mulina obufumu obufumu obwo bwe mwogeza tetwetaaga namba nyingi kubanga mwabamu mugenda ne mwekkiriranya ndinzeka Fidel Castro yatugamba mu revolution ya Cuba batandika abantu 17 ne revolution yagenda okugwa it is a successful revolution nagamba singa yali wakuddamu mukununula Cuba balitandise tebawera 17 it is not about the numbers it is about your commitment it is about your consistency it is about your loyalty to the ideology that you believe in that can create the change not the numbers kwa musobola okuba 10 naye nga omwenda bipapula musobola okuba 10 naye nga bana balala bafadda nga gwe muliwo babiri mweki mwababiri bwe mba mukiririza mu nsonga gino emirambo mugiveeko mwe mugende muki mwe mugende muki kubanga tuli bogged by people thinking about what the numbers will be kuba buli bwolinda kamukamu gwe muki omuganda okubuzaabuza kungi kwe NUP wano waliwo okutwala sente mu ngeri y'amancholo oli nakozesa engeri y'amancholo natwala sente ate nayagala nzituma ebintu ebirala service award repatriation award jagwa award byonna manya bagatuma nebetwala ne muki ne mukooti nebanoonya n'omulamuzi nebewa ne rulingi tetwamanya nti bawoza bakomo nebatugamba twawangudde gwe musango ogusoose mu byafaayo bya uganda ngeyewabira ngago bawabira akomawo nagamba bangeye gubadde kugenda mu maaso era ffe twakoze eki ffe twawangudde kitegeeza nti n'amasiga ga gavumenti ge twesiga tegakyakola ki nti tokyalina gyoddukira mu kooti nebaliyo omwavu tasinga ki mu palamenti mubiwulira akabondo k'abantu batono nnyo bwe bati sipiika bacommissioners bwe bakute ensi yonna ne bagenda ku bajeti ya uganda mwe temumanyi kiriwo ku bajeti ya uganda Anita Among'o n'akakundi k'abampoga batono nnyo bwe bati batuula ne banoonya ekyogya mu biro kya 20% ebitundu abiri ku buli ki naye mumanyi kiringa bajeti y'ewaka
Mugambo mugazi kipa kwe siye itali uwe. Nate kamo 20% ila yanamusa uwe. Ngaji wakwe tata. Mushitegede katiye bajeti ya Uganda. Mukaza, elio kulia elio wakali ya mikwalo mukaga. Nate kamo 20% uwe mikwalo mukaga. Ngeo hiyo nja uwe ya waka. Kakati chechiri kukwanga Uganda. Speaker, ateka teka waya ulaku ya ateka teka. Chibanga mchala kutandika kulia bifiri ya nyama. Siku roza, neyo kulia bifiri ya nyama. Nge hiyo ulida chikabu haita yo. Kukutamula mchere na jamu enchi. Wanda yo katia anita nebuga. Bumu yodete ula mfumbiro. Umurugu uwe baga yo mechiki chibangula chi. Chibangula na chi. Kati awe kubanja ako togeda kubanja ako na manyu wendo. Bo ina kuteka o manyi. Kubanga basi sindeyo na jewandi wa jota iza. Ukuba wangula. Chitekeza tulina kwele samayi. Urwane lolo kuyabagama, njeliye gulu je mugenda. Temunina che mugenda kora yo. Abantu be gulu, urwane lolo bazuku se. Bagama njivari kupote ya punguru. Elia ye gulu punguru. Pakati, umukule mbezo ino kuwa visionary. O ino kuwa ngosoro kule ngele wa. Jowe osanyo niyabagama, tiba nae mwe. Temwe siga mtuo yo. Umutu wati ukachuka nani nga mbukuru nga mbukuru nga mbukuru nga mbukuru mwizo utasanga yochiri yo ele guru walero bakiriza njolukunga norwari yo tewai na makuru chi mbona eto chiba uwe chokuiga mchokule mbeze wetuli mkubawa evika mbo wetuli mkubaga amba siri ya lero abamba izo utamijaba lero na ye nchia mugena kula chi kati tuwewe yo kukula tuwewe yo kukozi tuweye amani, tuweye kwele kereza. Mwaganga president uwe mrutawa yorumo, magezeza koku mute mirungi esatu. Mamu kubi ene nopu kuru katikuko kukube. Mamu kuba emigo miiti nifu mwarua. Bako sebu lichintu. Nenga tato wanga, tako wanga. Kweruachi atolo oza tusumono kuto wanga. Tetisoroka. Tumele committed. Abafuka. In, until you get to understand this, bana bachala bakande benda wano abani abakula bagenze miaka, they are just escorting us. They do not have much while they are with us. They are only giving us the opportunity to stand. It is very important for you, the young people, to focus not on Arsenal, not on Manchester United, not on my team Liverpool, but to focus on the liberation of your country, because your children will not be able to focus on the Arsenal you are focusing on today. Alofumuka katoruwa lele cha Saturday. Ulimufumuka kuosanga mu Uganda, bomukuba petisini, petisini kwe kemea, abaneli siti. Eteweleza, oba mani yu, oba sinanaguma. Ula mtuwabu sakati mkuchi, mkuteleza. Okumanya kakumeti ya msebe nyeno singete kefu kutu yedafu na chintu chona. Neyo mkuteleza mani yu, oba nanguma base. Nejaja ya teka yu msoro. Mwotela ti mani yu akama pake kumu. Fakukizi za keda na zo. Kana chitekeleza, mtinamu mwe njira wali yeyo mgamloza, timuli safe. Muli na kusika la kusonga ya Uganda. Kumanga jebutia na haba naba mwe. Memuza te. Ena tuwajia kumanga kusongozi. Kugela na kwase mu. So, botuwa tuwa galo kuchusa Uganda. Ngoli mfubuka. Tuwa mitunuli na angali ya kufuna mtu. Mtichi ya gawajia ya kumpa yemili. Tuwa mitunuli na woto angali ya kusente wakati. Bitunuli yegevi kendo kusara wo. Kukulamu kwa habana wo. Bakade bafebe kiri nanya. Neba ino kusomeza kutusomesa. Mugugubi. Era tuliba somese. Nefe. Mukwe kiri nanya. No kusomesa. Tepunja kusomela kula chiki. Kusomesa. Saga la kugeda ligambo vingi lwa hilo. Kuruomu te. Mbwa minashimi ya yangu sana yunga na mandi. Omanyi. Kasebye yokanu. Mwema mugenda okusaba la kumazi na mugenda nawa mkwana mwenyane msuko kugenda oh mama tuneyaziza niyagaransiyo wana niyaziza niyaziza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amanyane dobozi Aji Abdu omusomi wedua. Nkola ku nsonga ezenja ulo. Emirimu nga jikutataganyeko. Ebyenfuna byonga bidobonkanye. Ne oba oli bweru wa ggwanga. Emirimu jja kutankalanako.
damu kusomero kuduwa kubeda neda eduwa zaabawe eduwa zisomiwa omutono terezewa mumbera yonna ebadde ku SBF kusibika kanyaga nina ekyoto kyensobola okukumira wadoli bweru wa gwanga nga toli kumpi wano nayo funo omukisogo nawe nosomerwa kuduwa nakuseddeko nakabani Allah ajja kusasira ajja kwanukula kuba ku namba yange yesimu 0752 41 5 mu kaga ne ku WhatsApp kwendi mperezo obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.